kakati kubierangi ekibiina kya NUPU National Unity Party okusoka ekibiina ekyo kyali National Unity wa Union Reconciliation Party something kyawandikibwa mu mwaka 2004 eyali kikulembera Mwami Kibalama n'abalala kakati omwaka oguwedde mwezi gw'omunaana ne basaba nti baagala kukyusa erinnya lifuuke National Unity Platform, not party platform, Unity Platform. Ekyo nga basinze mu mateeka akawairo bakanyirika kumi mu political parties organizations zake kumi na kamu kagamba nti ekibiina kyonna ekyawandiikibwa kiba kyetaaga okukyusa ku linnya oba constitution oba kabonero oba erangi muyina okutegeeza electoral commission electoral commission obanga ekkiriza ne tuteeka mu gazeti ne tutegeeza ensi yonna eggwanga lyonna nti ekibiina ekibadde kiyitibwa bwe kiti kati kikyusibwa erinnya bakiyita bwe kiti erinnya liri ne lipya kati omwaka gu ne baddamu ne batuwandiikira ne bagamba nti baagala kukyusa erangi ya kabonero ebeere esinga okwatikirira ebeere ya redi naye nga einako ya white oba na bulu something like that naye ne tubadde tubategeeza nti erangi eyimwagala oredi waliwo ekibiina ekyagikwata kyagibuukinga kigi eyambisanga erangi yaabwe ne tutegeeza NUPU nti owange eno erangi nga tekyali free ngeno mukyala nga omukazi nga bamutwala dde ono mugenda kukola mutya kakati fwe omu mateeka kusinziira mu mateeka bwe gala gafuga ebibiina by'obufuzi gagamba enkyukakyuka yonna okubeera nti kati etandise kukola oba ekkiriziddwa okkirizibwa eyina okuteekebwa mu gazeeti komisyoni erina giteeka mu gazeeti kakati okusaba kwa NUPU nga baagala kukyusa erangi titukuteekanga mu gazeeti kati obanga bagoberera mateeka ga Uganda era njikiriza kati bo bakolera ku ki kuteeka ki kitegeeza nti bobanga tuyina lyatisangusa enkyukakyuka eyo mu bantu notegeeza kati tutambulira ku langi enu ku linnya linu oba kabonero kanu naye soko kakase nti mu gazeeti enkyukakyuka eno oba erinnya oba erangi yafuluma naye teriimu mu gazeeti wetuyimiridde abo basibo ne banyabo ate waliwo bagamba nti tulwanisa gundi waliwo bagamba nti tulwanisa NUPU bannange nga tubalwanisa tubaagaza ki nze njagala NUPU nyingireyo oba nfuuzike mukulembeze wa NUPU nedda amateeka futi si fwe baagateekako palamenti yateekako amateeka agafuga ebibiina by'obufuzi gamba bwe oyagala kukola kino kola bw'oti bwe oyagala kukyusa kola bw'oti kakati UPC naye kubintu wakimukiriza abantu bakozesa erangi yaffe kati waliwo abavudde bagamba muwakiriza mutya Honorable Kyagulanyi okufuuka mukulembeze wekibiina kyaffe mwavaawa waliwo abatuwandikidde nga batubuuza nabo mukiraba sibintu ebyo byonna electoral commission yebiteekawo amateeka we gali abannayuganda simanyi bavudde wa bagamba nti kibiina kyabo tebamanyi ono yavaawa yayitawa mayitire ki bye batubuuza naye kyo njagala kukubiriza mwenna batulaba abatuwuliriza nti electoral commission teriiwo kulwanisa kibiina kyonna tekiri tetusobola obuyinza obwatuweebwa tugamba butugamba nti tuyina buli omu tumutwala kyekimu kasita aba abagoberera mateeka naye bwebanga togoberere mateeka bibyo ng'omanyi bweba togoberere mateeka bibyo nolwekyo ekyo ndowooza nkizzeemu any identifying symbol slogan color or name which is the same as or similar to the symbol slogan color or name or initials of any registered political party or organization or which so closely resembles the symbol which closely resembles the symbol slogan color or name or initials of another political party or organization
as described in paragraphs, as to be likely to deceive or confuse members of the public. But make kubuza abuza abantu ate bano bani bano katera ange fana mateka sebo bwanu yabiteka ko ngicho kigenderwa ndi bareme erangi ekibina kino we kinabira ne rangi bwete nakire kibira mureke kubuza abuza abantu bibi no wano shitegede sebo norecho mubabulire nti electoral commission bagambi babaniriza nnyo era tebali baliwo kulaba nti namwe mubera mukawufu bonu okulonda ne mugoberera mateka sibo bagateka ko sinotas